Police nga yegatiddwa ko ebitongole nga International Organization for Migration, European Union n'ebirala bakubunyisa enkola ey'okusomesa abantu obuteenyigira mu bumenyi bw'amateeka nga bakulambula ebitundu ebirimu omugotteko gw'abantu nga Katwe, Kalere, Bwaise, Katanga n'ebirala. Ofisa wa polisi abasomeseza abantu kubaddeko Kyagulanyi Ishaka ngono ategeezezza nti polisi yatandikira ku muntu wa bulijjo nga ensonga lwaki balina okukwatira awamu n'abatuuze okulwanyisa obumenyi bw'amateeka obuteeyongera mu ggwanga. Mu mwaka gwa 1989 kyasikiriza amawanga gonna okusindika ttiimu y'Abangereza abasirikale batwenyiga Uganda polisi mu nkola eno eri proactive. Obamu contemporary policy enkola pia enkola eyokwanterinda biguddewo enkola eyokuziyiza bumenyi bw'amateeka nga tebunabaawo enkola eya community policy era yeno gyetutwala maaso n'akacyo kuba okusinziira ku kitongole kye tutandise okukolagana nabo nga polisi kyetukolagana nakyo nga polisi ekya IOM waliwo okutegeezebwa nti ne research ekoleddwa mu mawanga agasinga nti ebikolwa ebyobutujju ebisinga bitera otandikira mu bifo webiti ebiyinza obamu naddala nga omuntu bw'aba alina ekimunyigiriza ekyamaanyi atandikirawo okulaba nti afuna embeera etali ntuufu ate bw'atafuna kumanyisa eri na kwogerazeganya naye ayinza ovaamu ekintu ekitandika okukola ebikolwa ebyobutujju. Twagala nti abatuuze ne police bafune enkwatagana basobole okukolera wamu okulaba nga ebikolwa by'obutujju ate si butujju bwokka nti agenze oba mu Al-Shababu ebintu ng'ebyo naye enkola y'obutujju abakyala ababatta omuntu abeera mubbi eyo nkola yonna ya butujju. Abadde mu lukiiko be bazizza abataddewo omusomo guno ne bategeeza ng'obumenyi bw'amateeka bubadde bweyongedde ennyo mu bitundu byabwe wadde nga waliwo abavubuka baninyiza poliisi olw'okubakwata nga tebalina musango gwe bakoze. Abavubuka ekibaleetera ekyo kuba ntebalina mirimu tebalina balinza kukeera kukola bakeera mu mabeeti ate oda ssente bezibakwako ne bagenda kugaana ne bakozesa ate amaanyi naye nga tebalina amaanyi agakola naye ebyokola bye batalaba. Oli ne bamusala ensaabu ti naye ngola naye ng'otya omugamba. Ate omuyaye tabana kisa akusala ejjirita oba akambe naye ng'abantu babamanya ne batya okuboogera kubaogenda ku poliisi oluusi ne bakubuuza ebibuuzo nga bingi ne bakumalira obudde nga buwanvu kati abantu abamu kiyinza okubatiisa okola ki ogendayo. Godfrey Lubega ne Justin Nabwetemebe bakusakidde eggulire lino okulabukedde TV1.